Common Level 2 words used. Common Level 2 words used. Ebigambo ebitera okukozesebwa mu ddaala eryokubiri. Ebigambo ebitera okukozesebwa mu ddaala eryokubiri. Mr. Mr. Mwami. Mwami oba omwami. Omwami. Mrs. Mrs. Mukyala. Mukyala oba omukyala. Omukyala. It depends on the usage in the language. Of course, in Luganda. Kisinziira nkozesa mu Luganda. It depends on the usage in Luganda language. Kisinziira nkozesa yaakyo mu lulimi Oluganda. Have a nice day. Have a nice day. Siiba bulungi. Siiba bulungi. See you later. See you later. Tunaalabagana edda. Tunaalabagana edda. Tunaalabagana edda. What did you say? What did you say? Ogambye ki? Ogambye ki? What is your age? What is your age? Or, how old are you? How old are you? Olina emyaka emeka? Olina emyaka emeka? Olina emyaka emeka? What is your name? What is your name? Erinnya lyo gwe ani? Erinnya lyo gwe ani? Erinnya lyo gwe ani? My husband. My husband. Mwami wange. Mwami wange. Oba omwami wange. Omwami wange. My wife. My wife. Mukyala wange. Mukyala wange. Oba omukyala wange. Omukyala wange. Grandchild. Grandchild. Muzzukulu. Muzzukulu. Oba omuzzukulu. Omuzzukulu. My older brother or sister. My older brother or sister.
mukulu wange, mukulu wange, mukulu wange. My younger sister, my younger sister. Or my younger brother, my younger brother. Muto wange, muto wange, muto wange. Aunt, aunt. Senga, senga. Uncle, uncle. Kojja, kojja. Grandfather, grandfather. Jjajja musajja, jjajja musajja, jjajja musajja. Grandmother, grandmother. Jjajja mukyala, jjajja mukyala, jjajja mukyala. Okay, thanks for that introduction to Level 2. And if you're new to this channel, subscribe, like, and share. Weebale kutuuka mu ddaala eryokubiri. Oba oli mupya ku channel eno, subscribinga, likinga, or sharinge. Okay, bye bye. Weeraba.